abagezi bokka bebabeera n'abawi b'amagezi. Abagezi bebeebuuza nti addira obwongo bwe obutegeera ennyo n'abuwummuza n'abubikkako ne bufuna ka fresh air ne bulilaxinga. Kati n'awuliriza amagezi gaabo abawi b'amagezi be ku nsonga gy'agala okukolako. N'awuliriza agono, n'awuliriza agoli. Kati bw'amaliriza ng'amaze okukuŋŋaanya gonna amagezi agamuweereddwa, n'asikayo obwongo bwe buli obutegeera ennyo obubadde buwumodde, n'abuyisa mu ebyo ebimuweereddwa, n'aggyamu ekyamagero. Kati n'alyoka akola ensi yonna kyeweewuunya n'egamba, ono omusajja ng'ategeera. Omusiru teyeebuuza. Omusiru aba amanyi ategeera. Kati n'alyoka akola ebimuleetera okutomera. N'akola ebimuleetera okutomera kati nga taliko yadde amuwabula. Y'ensonga lwaki abagezi bajja ne batwebuuzaako singa abawi b'amagezi kuba mwe tukola. Jangu kwa Ivory Plaza, tofana nnaku yo. Okimanyi nti okubeera n'ekizibu ng'okituulidde ku mutima kikuleetera okukola ebintu by'otandikoze, kikuleetera okutomera, kikuleetera okwekyawa, n'ofiirwa chance z'okuba obulungi. Eruusi abamu n'otukana okwagala okwejja mu bulamu bw'ensi eno. Lwaki? Nti olina ekizibu, otyo kibuulirako maama wo, otyo kibuulirako taata wo, otyo kibuulirako emikwano, gijja kukugeya, giyinza obutakituulira nga mu butuufu kikuswaza, kikukwasa ensonyi okukyogera. Kyangu okyogereko naffe. Ojja kufuluma ofiisi ng'oli musanyufu, ng'ofunye solution, otegedde ekyokukola. Kubanga ebyama byo bijja kusigala nga biri safe. Nze tojja ku nti olw'ensonga tomanyi. Ojja ng'osasulayo akasente, tuli kwa Ivory Plaza ku level 3, room 13, ku Wilson Street. Jangu weebuuze. Osobola okunkubira ne ku ssimu eri 0704 34 32 91. Mbalinze.